Mugamba mutya mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasa mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video kusookera ddala mbakulisa ennaku enkulu kansubiremu aziyiseemu bulungi nnyo. Olunaku olwaleero bayitedde eddagala erigenda obbayamba ku nsonga y'okweyoteza. Ku nsonga y'okweyoteza okusookera ddala nabagamba eddagala lino ery'okweyoteza olina okumanya nti kyengenda ngenda kweyoteza ki? Oba eddagala lino lyentaddemu mu baketi eno okweyoteza ligenda kunnyamba ki? Ligenda kunjijanjaba ki? Ekyo kiba kikulu nnyo, kirungi nnyo omanye eddagala ly'ogenda okweyoteza na kiki kye liyamba. Ekintu ekirala kye nabagamba, okweyoteza tekusaana kukola buli kaseera. Nedda, obeera otta obuwuka obulungi naddala eyo wansi obukuyamba obutafuna ndwadde ezo ezikusumbuwa mu kusiibwa kandida. N'olwekyo olina okweyoteza nga oyosayosaamu, oba osobola okuba n'ogamba nti buli luvannyuma lwa myezi 3 kanneeyoteze. Kijja kuba kirungi nnyo. Buli luvannyuma lwa myezi 3 kanneeyoteze, oba buli luvannyuma lwa myezi 4 kanneeyoteze, naye ng'olina okumanya nti lwaki nneeyoteza, si kumala geeyoteza, nedda. Kati eddagala nsooka tutunuulye eddagala lino tutaddemu enniimu, osobola okufuna ebikuta by'enniimu bino ebyokungulu byokka biba bijja kukolera. Wako kayitibwa rosemary, ofune ne rosemary, ofune ekibwankulata tutaddemu mu baketi, tutaddemu ebikuta by'enniimu ne tuteekamu rosemary ne tuteekamu n'ekibwankulata. Okirabye? Ogwo mujaaja, ogulabye? Ogwo mujaaja mugutegeera gwa bulijjo. Kati akadde ako kayitibwa mukasa. Oyo mukasa naye muteekemu. Nkugambye eddagala lyakweyoteza wansi gwe omukyala. Tufunye oyo ayitibwa mubiri. Ako ka mubiri nako kateekemu bulungi nnyo, kajja kukuyamba. Ako kayitibwa akakomera. Ako kayitibwa akakomera, nako kateekemu mu baketi, kajja kukuyamba. Akakomera oba Christmas tree nayo giteekemu nnungi nnyo, ejja kukuyamba gwagenda okweyoteza omukyala. Tufune n'essere naye mulungi nnyo. Bino ebintu bigenda kukuyamba okweyoteza. Tugeze ng'obadde olinayo otubwa, ng'olinayo amabwa wansi, owulira okusiibwa okutonotono, bijja kukuyamba okweyonja wansi. Tugeze nga wakava obadde mu nsonga n'ovaamu, birungi nnyo. Naye sikugambye bikozesa buli mwezi, ekijja kuba kirungi. Guno omukka oguba gukuyingira, eddagala eryo ebiseera ebisinga gutta obuwuka obulungi obuyamba okubeera nga osobola okukuumibwa nga tofuna kusiibwa okwo kulwala kandida. Kyenkusaba njagala obikozese ng'oyosaamu. Kati omala obiteeka mu baketi bulungi nnyo, funa amazzi. Nze ngafumbidde mu bbinika ey'amasannyalaze, funa amazzi nga gatokose bulungi nnyo ogayiwemu, ate funa nga gawerako ogayiwemu nga bw'olaba ngayiwamu, gayiweemu omale obikkeko bulungi nnyo. Olina okubikola ng'osoose ne weeteekateeka bulungi. Kuba omala okuyiwamu amazzi n'obikkako katono, teeka w'ogenda okubeera ng'otuulako, weebikke bulungi. N'okutuulako ng'oli bukunya, omala okutuulako bulungi, weebikke wenna wansi eno engoye zibune. Ofune essuuka ogyebikke wenna weezingirire, ebbaketi eyo gisitameko, omukka gubeere nga gukuyingira wansi mu bukyala bwo. Kigenda kukuyamba, nkugambye kigenda kukuyamba okubeera nga weefunza, okitegeera. Ekirala ogenda kweyonja, ogenda kuba weeyonja bulungi nnyo. Ekirala oba olinamu otubwabwabwa wansi, tujja kuba tukendeera nga tuwona. Nammwe abalina obusundu naddala olw'obusundu obujja nga bwe bugenda, kati eddagala eryo mulimu erijja okukuyamba ku busundu obwo obubeera wansi. Ekirala naawe ng'owulira nga wansi wakusiiwa teweetegeera bulungi kwegamba, osobola okubeera n'owulira nga teweetegeera bulungi wansi, ng'owulira okusiibwa okwo kutonotono, mulimu erijja okukuyamba okusiibwa okubeere nga kukendeera. Mukitegedde bulungi nnyo. Gw'atategedde nkusaba ombuuze ku WhatsApp, ngenda kuba nkuddamu. WhatsApp namba yange eri 07777 847 0 1.
yeeyo WhatsApp namba yange, nja kuba nkuddamu bulungi nnyo nyongere okukulambika engeri gy'olina oddikozesaamu. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video, mubeere bulungi, mweraba.